Weewaawo akali njagala kubuuza ekibuuzo, Namagoye kiki? Singa oluta Namagoye oba oluta Musambwa ki? Kati katuwulire obubaka bw'ono naye ndowooza bimugwanya. Akati ogambye nti waloose kafyu, obudde bwa kafyu bubakutte nga muli mu kkubo mulina gye mulaga. Bwe mwategedde nti obudde bwa kafyu butuuse ne mudduka emisinde emizibu. Wabula ate gye wadde oddukira walengedde omuwala nga Namagoye. Mu kifo ky'okudduka nga weeyongerayo wadduse olaga waali. Bwe watuuse waali omuwala Namagoye, wagenza okulaba ng'osangawo abawala abalala babiri. Naye n'otegeera nti gino misambwa gyennyini mu kirooto kyo bw'otyo bwe wayatudde, wagenza okufuna okutegeera, wategedde nti gino girabika ndina misambwa. Kyokka abawala bwe babadde wabaddewo oluzzi, kati kyova obagamba nti naye nga nziruse nnyo nsaba mumpe ku mazzi nyweko. Abawala ne bakugamba nti tuyinza kukuwa mazzi, n'ogamba munnyambe mumpe ku mazzi, ne bakugamba nti tosobola gakuwa kuba n'okutuvuma otuvuma nnyo. N'oddamu n'obagamba nti bwe mba mbavuma butamanya sikikola mugenderevu, naye munnyambe mumpe ku mazzi kuba nziruse nnyo. Akati ogambye nti kyebavudde basena mu luzzi ekikopo ky'amazzi ne bakuwa. Bwe bakuwadde ndowooza wano ng'okyanywa, ate wagenza okulanga waliwo n'omusajja. Kati omusajja kyava agamba abawala bano nti kiwedde, oba ekiki oba ki oba ddiiru yaabwe oba ki, naga kiwedde. Kakati bwe yagenda nti kiwedde, kyava abagamba nti kati mumunaaze. Akati ogambye nti wagenza okuzekkuka ng'oli mu kuggyamu ngoye, kuba bakugambye oggyemu engoye, ndowooza bakunaaze. Omusajja yalagidde abawala bano bakunaaze, kati bagamba oggyemu engoye, kati wagenza okuzekkuka ng'oli mu kitundu kya kuggyamu ngoye. Akati kankuddemu obubaka buno era njagala obutegeere bulungi era bw'ova bukubyange ng'ogenda kuwa ngatto. Ekitundu kya kaafiyu, buli lw'oloota kaafiyu, obudde bwa kaafiyu, nabagamba lubaale akulooseza ku mbeera y'ensi nga bw'ogiraba, by'oyitamu. Ebintu ebitambula mu nsi muno bye bitambula ne mbutalabika. Ky'olaba ku nsi ky'olaba ne mbutalabika. Ky'oli mu nsi ky'olibeera ne mbutalabika. Bw'obeera mu nsi ng'obonaabona bubonyibonyi ne mu nsi olibonaabona. Ky'oli mu nsi ky'oliba ne mbutalabika ng'ofudde. Kira ky'olaba kati mu nsi era by'ebintu bye bimu ne mbutalabika, kubanga ebintu ebikolebwa mu nsi era bye bimu ku bintu abantu bye bakola, kubanga emisambwa n'obutalabika byambadde bantu. Byonna by'olaba, amateeka, birwadde kujja, bantu kukubwa, biki, oluusi obufuzi obulungi, oluusi obufuzi obubi, byonna by'olaba byonna lubaale. Yatukuba, yatuwa emirembe, yaleeta ennaku, yaleeta okukaaba, yaleeta essanyu, yaleeta okugaggawala, yaleeta okwavuwala. Naye buli omu mu mabanja ge, buli omu mwatambulira. Okitegedde ekintu bwe kityo. Kaakati mu nsonga eno, obudde bwa kafyu bwonna buli lw'obulaba, omusambwa guba gugamba ggwe nti ekiseera eky'okutandika dduka kisembedde. Era mu katundutundu ako aka kafyu gaba mayembe nga ge gakulabula. Onootera okufuna embeera y'okusoomoozebwa, kwavuwala, birwadde, okulwala, biki, okufuna okusoomoozebwa, oluusi entalo mu banno, oluusi olutwe mu banno, okuwaayirizibwa, okufiirizibwa, ebisiraani, emirimu okutaataagana. Ye kafyu nga amayembe gatandise okuyingira mu bulamu bwo, mu mirembe gyo, okutandika okuyigganya n'okuyigga. Ye kafyu. Kati waloose ngoga nti kafyu ng'atuuse. Okitegedde nti kafyu ng'atuuse. Akati mu kitundutundu ekyo ekya kafyu ng'atuuse, kati mu katundutundu ako aka kafyu ng'atuuse, nti bwe wavuddewo nga mudduka emisinde ne mutuuka omuwala Namagoye. Omuwala Namagoye oyo kitundutundu kya jjajjaffe Kiwanuka. Oyo yabadde mu katundu ka maama Naabawanuka, Nantaayi Naabawanuka, ye Namagoye, kubanga Namagoye bujjo tulaba nga ye mulongo wa Kiwanuka, era Namagoye mulongo musese, mulongo wa Kiwanuka. Era ne bw'ozaala Namagoye mu kika, kiba kitegeeza nti kibonerezo okuva eri ekika ekyo. Omusambwa mwagujeemera okuva obwedda ne gwejjira, kubanga
bw'ozaala Namagoye sigamba nti kwesiima nti oba kusanyuka, kubanga bw'ozaala omwana oyo oba omuwadde ekibonerezo ky'oku nsi, bamuboola bakola batya, ne bw'abeera mu kirasi ng'asoma oba nassale oba ng'akula ne baana banne, mwana tafuna mirembe, naye nga kiki kyonna kireetebwa bazadde. Kuzaala Namagoye mulongo wa Kiwanuka, naye ng'omulongo yazaalibwa lwa busungu obubeera mu famire n'okwesa olubabba lubaale emabega eri. Kati Namagoye oyo omukyala gwe waloose oyo maama Naabawanuka, mu kituntundu ekyokuba nti Kiwanuka oyo tateredde tannaba kutereera, kwe kuloota Namagoye oyo. Kati weeyongedde okudduka ng'odda gy'ali n'osangawo abakyala babiri era n'okiraba nga misambwa, kituufu abo bonna bamaama bannaalongo. Kati n'obasaba ku mazzi ne bagaana, n'obagamba ennyonta endi bubi ne bagaana, ate oluvannyuma ne bakkiriza ne bakuwa, naye nga bamaze okugamba nti obavuma. Kati okuvumibwa kwa lubaale, gwe omulya mmere okuvuma lubaale kye kitundutundu ekyokuba nti mwagaana okutereeza ensonga ne muzeesamba. Omuntu akwesambye bulijjo aba takwagala era abanga akuvuma, kitegedde mwazeesamba. N'ekirala n'okubeera nti oluusi bw'obeera n'abawala b'oyagala oba omukazi gw'oyagala oba kyo oyinamu ettulugunyizo oba okumuboggolera oba okuvuma omukazi mu bintu ebitaliimu, bintu ebifaanagana kuba bitono, okwogerera lubaale n'okubeera nti mwamwesamba okuva ku bajjajjaabo. N'ekituntundu eky'ekitonde ekikazi oba ku gw'oyagala oba ku bannyoko oba ku ki, olinako ekituntundu ekikazi kye wali otulugunyizzaako, oba nga bw'onoobeera n'omukazi n'omuvumira ebintu ebitaliimu, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kye kituntundu nti otuvuma asobola okugira ku mukazi ow'owaka, okitegedde. N'oluvannyuma ennyo bwe weetonze ne bakwata amazzi ne bagakuwa, okwo kwe kuddiza okulya n'okunywa, kwe kuddiza obulamu, emisama nga gimaze okukusonyiwa, okitegedde. Kale akatuntundu omusajja oyo abaddewo era ogwo omusambu era lyekkoowere erimu oyo ateekwa okuba nga abadde Kiwanuka, n'alagira nti nga bw'agonze kale mumunaaze. Kati ne bakugamba oggyemu engoye bamaama abo era ozuukuse oggyamu engoye bakunaaze. Kye ki? Obudde bwa kafyu today eri emabega bakugamba tandika okutambula ogende mu mbuga, naye bw'otuukiranga mu mbuga otuukiranga mu mbuga ya jjajjaffe Kiwanuka. Embuga ya jjajjaffe Kiwanuka ogikimirangamu amazzi olunaku lutali lumu, kubanga bw'olikimiramu olunaku olumu tebali kuddiza kyoyagala, ne bw'olifukamira n'ogaa jjajja Kiwanuka nkugabudde amazzi tali kwanukula. Kye kituntundu mwogambidde nti mumpe ku mazzi ne bagaana, noddamu n'ogaa mumpe ku mazzi ne bagaana, noddamu n'ogaa mumpe ku mazzi ne bagaana, ne bamala kuwozesa nti otuvuma. Bw'okkiriza ne weetonda ne balyoka bakusenera amazzi ne bakuwa. Kye ki? Nti olitambula n'ogenda mu mbuga ya Kiwanuka, naye bw'olikima amazzi omulundi ogumu n'ovaayo tebirikola, bw'olikima amazzi emirundi ebiri tebirikola, bw'olikima amazzi emirundi esatu tebirikola, olikima amazzi ng'ogaleeta owa Kiwanuka olwaleero bw'okumawo ebyoto, n'oddamu ne luli n'oleeta amazzi n'oteekamu bw'okumawo ebyoto, n'oddamu ne luli n'oteekamu okutwalira ddala kumpi ennaku nga 9 ng'okimira amazzi mu mbuga ya Kiwanuka, nga bw'osabirako essaala musambwa guno gujja kutuuka kukusumulule, kukusonyiwe, kukuddize okulya n'okunywa kukuyinako obusungu. Era mu kaseera ako bw'oliba ng'otudde nga ogenze mu mbuga ya jjajjaffe Kiwanuka mu lubiri lwonna lw'oliba ogenzeemu, balikuwanga eddagala n'olinaaba, olisooka n'eddagala olisooka n'ekyogo nga kirimu omwenge omuganda, n'oddako ekyogo nga kirimu amalwa, n'oddako ekyogo nga kirimu amazzi g'ennyanja, kati ate awo n'oddako ekyogo nga kirimu amata. Bye byogo 4, kitegedde, byogo 4. Eky'omwenge kiri nabiwa olunaku lumu, ekyamalwa kiri nabiwa ennaku 2, ekyogo ky'amata kiri nabiwa ennaku, ekyogo ky'ennyanja ky'amazzi g'ennyanja kiri nabibwa ennaku 2, ezo ennaku 6. Ekyogo ky'amata kiri nabibwa ennaku 3, naye ng'obukutira mu mbuga ya jjajjaffe Kiwanuka osooka oggyewo obusungu. Kubajjukira Namagoye omulabira mu Kiwanuka atanatereera, oba maama Naabawanuka. Kituntundu ky'okusaba amazzi emirundi 3 ne bagakumma, kye kituntundu ky'ojja okumala nga weegayirira. Totabaalanga akatabaala ako mu lunaku olumu, akatabaala ako katabaalanga ennaku nga 9. Okitegedde, kusobola okuggyawo obusungu obwo. Oluvannyuma lw'obusungu okuggwaawo, Kiwanuka aliragira ne bakunaaza. Okunaaza ge mata gano ge twogeddeko agasembayo, okwe kuteebwa oba mukisago gwesiba oba biki oba biki by'obonaabonamu, amata gano gali kuyambako okuba gatudde mu langi njeru, kabonero ka bwerufu, ekitangaala n'okulaba mu maaso gy'olaga. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.